abalungi ba subscribers wafe njagala okubabuuzaako amakyo gwa leero nti mwasuze mutya era kansuubire nti mwasuze bulungi. Well, amawulire genzize nago mawulire gannaku era nga gava eryomusumba owa House of Prayer Ministries oba wali ku Kanani Land onono ng'amanyikiddwa nga Pastor Bugingo. Era ng'ono we twogerera ali mu mbeera mbi ng'addusiddwa mu ddwaliro e Mulago oluvannyuma lw'okukubibwa amasasi olw'okulumbibwa abasajja abatannategeerekeka n'akubibwa amasasi ku mmotoka ye wamu ne driver we era nga ye driver we afiiriddewo wabula ye Pastor Bugingo n'addusibwa wali mu ddwaliro e Mulago okulabika nti afuna obujjanjabi obusingakaawo. Embeera eno esaasaanye nnyo ku mutimbagano era nga tewaliwo yadde ka kamera akakutte abalumbye Pastor Bugingo yadde abantu ababaddewo naye nga ye kimaze okukakasibwa nti ali bulungi ali mu ddwaliro e Mulago afuna obujjanjabi ate nga ye driver we afiiriddewo. Kinajjukirwa nti obulumbaganyi bw'emmundu buno bungi nnyo era nga buzze bukolebwa ku bantu bangi ab'enjawulo naye nga poliisi ekyakola okunoonyereza okulaba nti ekwatira ddala abo abalumba abantu ne babakuba amasasi ne babajja mu bulamu bw'ensi eno. Nyongera okujjukiza nti subscribinga, likinga, sharinga, commentinga, teekako notification bell osobole okulabika nti wafuna okutegeezebwako buli lwe tteekayo video endala. Weekuumire ku channel yaffe eno amawulire gonna ge tuba tufunyeewo oba update yonna ngenda kuba nkomawo mbulambalamba ndabike nga bategeeza. Musibe bulungi, mweraba.